Chenda musamba kasiri sasa tufema mwefa radio simba empologoma enunja edeme nkubuzako yunajio sinzi lukula mpozi ingate otumbude uwala kubila mpozi ingate otuuliza uwala kubila ngotu following up platforms ezenja ulo abatu funila ku Facebook ufema mwefe ate mpozi namwe abatu funila ku YouTube channel zafe ezenja ulo radio simba TV abatu funila ku Uganda Byogere namwe mpozi abatu funila ate mpozi kubuka TV tubagamba ntimuliba kabinyomu wala kubila mpozi ingate mwebeleda mwale kubila mpozi ingate mtu followinga mungeri yona yona yenja ulo obulamu newera mpozi ingate butambuli ya dala burunji nyo kare akubuza konze sura senyonga Mr. Mosquito Haji Titi ya Omu Watts eranga embera onakuruwa lero egena kubela mpozi ingate etambuli ya dala mumbera ya chimpo oze nyo kare wala ngampozi nkugambe chini nyo kakoo laba una abata na wakubela mpozi ingate kubagambe nti wolo koso Nambantu wolo koso Yeah, yangu watobusa Njakuba busa singa mpozi mwongele mkuku manyi mpola Ntue muyaye wafe Kare neta kakuba chala mpola Nawe Haji Titi vya Lutue Njagala kusalam Assalamu alaikum Haji wafe Omu Watts Walaikum salam Warahmatullahi wabarakatuh Nawe Sula Lutue Obulola bwabagwa mudda Haji nawe tutandikeo kuchinyosi Ithe we exactly Wanyini nyini aonawe Haji Titi vya Inna lillahi wa inna lillahi raji'un Chitalo echa Sheikh Muzata Tugenda kumwogera ko kubanga abadde serebu Muite omuntu w'abantu omuntu owerinya omuntu atemotya omuntu enga jita abadde musanyusa w'abantu abadde mukwano gw'abantu abadde munywanyi w'abantu ate kwekerera kichali eranga kubulirirawo Chicha ya gala okole Zabade ziwera sawa nga kumi Orunako wajo Ama uli na ngata niko kusasa na Ndi Sheikh Muzata Asizo gwenko merilo Mudua liloji ya bade Sheikh Nuhu Muzata Yazali wa mumiaka jata ano nga yazalibwa omwami Adam Muzata nga kati ono mugenzi ngere yazalibwa mulufula zone yasangibwa ebwayise Kawempe Division gwatamanyi rufula ye zone yali emabega wa Kampala City Council Sheikh Muzata muzukulu wa mugenzi Kamadi Muzata ngano ono yava Tanzania mu myaka gya 18 bwatyo Nasenga mu Buganda kumulembe gwa Sekabaka Suna owokubiri eranga jjajja wono yali musawo owedduwa muite bano ba Sheikh eranga yali musawo wa mwanyina wa Sekabaka Suna amanyiddwa nga Muganzirwaza eranga yayamua eranga mchalo na Muganzirwaza obo mumbeja yeye wajjajja wa Muzata etaka eriyebwa ise Awe bazali ya Sheikh Muzata Sheikh Muzata yatandika okusoma nga yakayiga okwogera nga kitawe amusomesa eddiini y'obusiraamu n'olulimi oluwarabu okuva ewaka wennyini bwatyo bwe yagenda akulakulamu yayingira mu ssomero lya Bilal Islamic School Bwato chitawe na musomesa ya kasanga kabela katono nyo na maana mutwala mu Bilali Quranic Islamic School eriyali lisangi wawe wandegeya kubinyira itawo kubati vale mu mwaka gwa 1982 Muzata yamalirizo okusoma ku Bilali Quranic Islamic School bwatyo nawe wa scholarship okugenda okusoma ku university Edi sangibe Saudi Arabia Emanyidwa nga Madina Islamic University
bwe yamaliriza okusoma kwe yetaba mu bukulembeze bw'obusiraamu obwenjawulo era nga wafiride nga yabadde akulira daawa era nga ye mwogezi w'obusiraamu ku kiwayi ky'ekibuli abadde musomesa ku Bilal Islamic School ebwayise kansala atenga mwogezi w'oku mikolo atatya biduduma Sheikh Nuh Muzata Bate okusinzira ku Supreme Mufti Sheikh Muhammadu Kibate agamba nti Sheikh Muzata tafudde kirwadde kya COVID nga abamu we babadde bakinaawuza era nga babadde babyogera afudde kirwadde kya mutima abamu ku basoose okwogera ku kufa kw'omugenzi mwe mwabadde omukulu Alhaj Nsereko Mutumba era agamba bwati بسم الله الرحمن الرحيم ان لسين ذلك مولي قتفني اقسيبك تنقو الشيخ نو مزاتا الله مجرد اقسا ابوانا اليونا ندالة سوسات ومن بزكوري بفز نابا سلام بنا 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 من يوغاندا الله اجرد الشيخ نينغا تسحان وطانا اقوم نفاميري اقوم نبان نفسي ندالة امرانجرا نجابة داقوري مريمو يونا no mugaso jonna gye tubadde tumufuna munga shekhe nga musaasire kubanga okufa kyo kyatukakatako inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna naye nga ebisingawo ebikwatagana ku programu tetunabimanya naye bwe tunabimanya era tujja kubibabuna insha allah ng'abantu abalala okufa kwa Sheikh Muzata fenna kwatukubye enkyukwe bwatyo ne imamu kasozi amawulire gano gamusanze yakamala okubeera mpozi ng'akutuba juma era naye agamba nti teyasoose kikakasa naye nga bwali nti mukkiriza yamaze nakkiriza n'agamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna wala tadiri maatha taksibu gada teri amanyi ki kigenda kubaawo nkya olunaku lwajjo amawulire gasaasaanye nti siteeka afudde naye gagenze okubeera weematyo ng'abantu abambuuza nga nadde mmaze eddakiika bbiri zokka okuwuliziganya naye kati olwaleero tuvudde mu juma mbadde nfuluma ngenda okulaba essimu yange yonna ngeri compi blocked n'amasimu ag'enjawulo nga gagamba nti Sheikh Nuh Muzata akoze eki afudde ne nkubira Sulaimaani Muwonge amubaddeko era gwe mbadde mpuliziganya naye n'akakasa ekigambo ekyo ne tukkiriza kubanga okufa Katonda yakuteekawo ate tekulina nti ono mulwadde oba oli si mulwadde mu Qur'an bwe yali akwogerako yagamba nti tati bagtatani kugwa bugwi naye bw'omuntu naye bw'aba ali muyinnyo okufa kugwa bugwi nabwekityo tukkirize okusalawo kwa Katonda ate tusabe Allah subhanahu wataala ataase muganda waffe olugendo lwagenzeeko nga nabbi we sallallahu alayhi wasallam bwe yagamba nti lugendo luwanvu ate luzito kwetaaga okubanga wasibye entanda yo nga nyevu ekyomukisa omulungi Sheikh Muzata abadde sheikh abadde mubulize w'obusiraamu abadde asoma obusiraamu abadde abutambulirako era tukakasa nti olw'ebyo nebyakolako Allah subhanahu wataala ajja kumufuulira olugendo luno nga lwangu Sheikh Nuh Muzata nakugambye abadde musajja musomesa atera nga sheikh nga yatandise okubeera mpozi ng'akutuba oba ng'abuulira ng'ayimiridde ku mimbari wamma tewabaawo musiraamu n'omu ayagala kuseesetuka kubanga buli kyabadde asomesa kibadde nga kinyuma ate nga kikuwaliriza okutuula owulirize mpaka lw'anaamaliriza ya Muhammadu wangi Muhammad malakul mauti ye mugamba timkamawo Allah akra alaika salamu akuwande salamu ne ebino byangambye agenti inshiita wowo yagadde omwoyo ngende nagwo hadhihi laile ekiro ky'olwaleero wa inshiita bw'obeera nga osiimye nkuleke nkuweemu kamuhula akadde owekitiibwa yasiriikirira n'amugamba nti wali ayagala kufa naye ekyange kyembuuza ekyokundekamu akaseera olwabeera ndekedde eddala oba kundekamu kaseera n'agamba nti kaseera muhula era ngenda kuno nankutwale
na mgani katiruwachi ukumaru hudoku kakati marabuwachi Allah ngabu akuragide koromulibu kwa akuragide Allah ni wakua debi nebila labi ya ndirira na mgani kabla antakbaba ruhi ngatona tuara moyo gwangi binu wa mangamba debi kusaba ekisokera ddala yamubuza na mgani man antagwani na mgani hadimul ladhat nze nkaye ebiwomerera muyatimul auladi nze fura abana b'omuntu bamulekwa muyatimul auladi muramilun nisa ya fura abachara b'omuntu bamulekwa mukharriba albuyud bana abana lwakuba bali kumpi batobangi nti bayitaayitawo wali na ye enyumba Allah atwala nyiniyo nefuka kifurukwa nalyoka mgani njagala ombuulire aina Jibrail Jibrilu aluwa na mgati Jibrilu mkwano go taraktu humurese kusamai dunia kuguru yokusi nga wa malaika wa mkuba giza kubanga wa uri order from above nga Allah agamba anti malakil mauti uruwari nunjagara moyo kwa Muhammad na mgamba anti h4 ange chiri chicha na haba antuwe chivina change labo wekiti wa nabi Muhammad we yabagara mwe muveku mubaka Muhammadi neno ulira nabi fereyaga na nemkasera akazibu nga ba muwara wala ba mutwara na ya tera ya tujukira na yegu ingo gati ya akhi karimu la taturu nismati mwonsu kurumia mumu isawo nyoche chizimu mumu tuisewo chitawo tuisewo jajiao anikuwe tuwa tuisawo atari wa chitiwa nabi Muhammad yareka ulitimucho nakuru wa fe mwashitamu etebali waranga nubawe rira nila kugeti wabilu walida ni ihsana chifeso yoyo inakumuwe rira wono korotia nila ya gano kuwe rira nga achiki achitege deno chitege rira nga achimanyu chaino kuwe rira Sheikh Nuh Muzata abadde omusajja akubirize nyaba silamu kole minimu emirungi omuli okuzimbe mizikiti okusala okusiba mpozi n'emirala minimu emirungi eranga bakibadde kituuse okubeera mpozi ngate waluwo muzikiti ogwetaaga okusonderwa sente abadde musajja njasabigu eranga kino akirina mu experience Netu wagamba chomuli mutegunna bako igwabadde guno mulimu mbati nakolera emyaka 10 tukukolere bajjo kati obayero mugenda misinde ku Sunday walillahi alhamd tubaita tubakogora tubagati emisinde ya Sunday sawa 12 ezo kumacha baada salatul fajri wana abantu tusimbule totunulira chimbuyege abantu obwongo bwesulifunga bwabinyira ajja kugati ombaka Muhammadin sallallahu alaihi yaduka ku misinde goyongo omuleka Wongo buli mwama zigono ogamalamu gwengo yo mutanga tugenda na kigambo fe ekubo yonaka state liba haram mwe tugenda okuje sente tuzikale gali ali tubonereza na tukubafwalu na tuteeka mudari munari jahannama nga tugamba kalime aha mwate kamche misinde muzimbe nyumba yango muzikiti echo che tulindiride insha Allah taala ne wa kuli imalu Allah argenti mwe mukole karamu myufe makingani Allah ya ajirina mukono gwe sayara Allahu amalakum Allah ya joku rabe emirimu jamwe irabu hariji sima hariji lagako mkwano gwe Muhammadi na mganti wa rasuluhu nombaka Muhammadi ya inzo mbaragako na rakiriza inzo mbaragako timbara baba sirambe chengira baduba angibazi mbile nyumba manbana lillahi masjidan wa fi riwaya manbana lillahi baitan omuntu azimbira Allah nyumba Inyumba wa anna almasajida lillahi mizikiti mayumba ga Allah na ganti azimbira Allah nyumba azimbira Allah mizikiti bana Allahu lahu baitan fil janna Allah jamu zimbire nyumba mujana wa fi riwaya bana Allahu lahu kasran fil janna Allah genda muzimbira kasran palace mujana omiri akubuze omuzikiti gwagenda wala emirimu gyonna emirala tumala kugira bako tumala gikola bwe tuli gikola Allah atuwe empeera z'okukola emirimu egyo illa almasajid yokuja ke mizikiti omuzikiti nebo obera wali mwavu lunkupe naye ngo lya wabavu tumanye tuina ebirotoroto ebyerimba naye ate tubera ne amal tubera ne subye wa Allah raja tubane subye wa Allah noga ne Mungu napa kusende ngane zori atozilina naye ngo lya osubiro zama Mungu napa kusende ezimba omuzikiti no fane kiroze echo tati yaumal qiyama ogenda kujja kuluna kulwencha ngabagamba hadha qasru qasrak eyeyeye rubiri rwo bagame ti rubiri rwange rutyanze miskine yali omunaku runkupe gubi sirina kenalinina na mugati waline ekirowoozo wegomba Allah akuwe ku sente ozimbe omuzikiti nakugambye Sheikh Nuh Muzata abadde musajja ateri antama eranga ye musajja yekka abadde agenda amala we ngombo yatwalwana bajeno gye babaddenga batambuza buli kaseera mutwalwana
yena abadde agenda ajifezinga utunga bagamba mutujeko ebyatwala na twala nani abatuma lunaku lumu yali ali kukuzika kwa tata wa Frank Gashumba mumaso gaba general yayogera bino wa manga wa wana so what we mama mwarwana ichali abatuma tibaliyo kwa kumuli baani ya kusini pa musiko wali kusala kwaba kwa mwe mwale barakola tiru ya mwe tiru ya tola ya muli te mwili te eto ya utanga mama batu mwana ni mwono na chino ni kula gamba kute mwana batu mwana ze na limu te kumulimi kwa hindi ya minta zenda bagamba na ina lina musukuru wangi wa mita senege ya ali ya liko kipa wa kofi makikot kofi UFC na antwa wangira hibi ya kusamba mpira na kwa rake ukivari residential smart itiwa suliriyo anjewe saidiye mkuru yao kusipa spring suruzi ya kumatu yao wakawungezi maturi ngila wa saida wa wangu kwa ingipeo kwa ingipeo kwa iteta chikago na wabali manye wakani adja BC DS MC CBE Conqueror of the British Empire ila kumatu yao mbali ingipeo nena wabachara wanupi ya wani ya wanupi ya wangu na basi ya kamewe rati Seme, barabara konja, aye, barabara konja. Kemusia mtu gavantu wa tikal ayami, enaku nnowetu chono dawilo habayina nasi. Kira tusebe etoroza, mwe etoroza. Upako mparable British Empire, mkwere kutambra ni mkwere. Uruta loyata, umrele toksa. Ya gamba nisigera kuita kusawe itemi na itinu mba doktavisi eee baba tufese the congress of the people nisanya bibiya kutupwata ya gena ni wakutwala kanya nadda na yee abubu naba ariba sajja banene bari na NASA bari na state research bari na everything deni kama ya kuka akate na agende wakenda soro mwaza kutekeza abantu mwenye kunogogea ni walu mama nyo alihaji hapo nuchi tata ya kina natambula na warangira niyo santi mwarangira kumbe mkopi miaka mwanana military coach niye sarao nechi tata ani watadoria abana ya wakubimika abana abatua bagina kubisa nyo kono kwa mamba tibi miyufu nuwa premiko jakaru kutekeza kuni mtuwaru uo santi kwa mkwe chitakuma aga amarara mkani kila uo mkwede msumeli ya fayo mta kutekelesi kwa wete kukutambula nakugambia Sheikh Nuhu Muzata abadde musajja anyumirwe nye mikolo nga mwogezi waku mikolo mwogezi abuda abagenda okufumbirwa muite obo kubulirira ba abagenda mu bufumbo nga kansala era abadde munywanyi nyo wabakyala bawala ngereba munyumirwa nyo biki byayogera na ddala kufumbirwa kwawe maku mikolo jabwe nga babinyumirwa nyo n'abasajja bonna abagenda okuyingira eddya nga nabo abadde nga ababulirira bulungi ng'emboozi z'abawa mbutuufu wa mabazi agala fule mu bufiika mutambulenga abafumba abafiika ate ebirala mutambuleyo mukakuma obulamu bwogenzeemu obulaba si bulamu bwakulira mukyala akuggyeko essowaani ku mmeeza obwo n'abasajja baawano mutuggyeko obukopi amwebagamba obufumba obufaanagana bwe buti abaana baabannamu si bapakasi si baki Nebe no sajjala ata kuyisonga yuna okomyewo saa mukaga mukazi watunafu tukona jana akukwemere nomala okulya dining eri wano eno ye kitchen era novaako notambula otyonga okunnunganga embuzi eyasize ekibi tosobola nokujjawo obusowaani buno okuteeka wali ekyo kibi basajjamwe nayogerako lumu nali ku mbaga emu ne kamala byonna ne mutabani ono nemugati kamala byonna olwaleero tuli mu sizoni ya nseenene naye abasajja obukopi obubata noleeta enseenene awaka eziriko eryoya aligozireteru mpaka saagendo sikoogola munonyo obufissa ndabye mutabani wange emusiwano abaana bano batuusi bano abawala bano ababadde bayingira babiri wanna ne mulaba ina atinayogere n'aga nti wallahi kino kikulayiza mu lulimi gy'osoma
kati oya iti wo mchala chovra anti monso mchala no kumuchawa chizibu bilebila tubibera mu na yaba chala abo batwali nga nsonga mkulu njagala nibaze mwala wangi mweba yutusara uba wichi mchichakiriza chuchigamba neno tuniro mtu ya ina figange mkudeke daru haya kabina tekachakiriza ya yetu mwelina angisabe yote ya mkama ya tekachakiriza dara no mwaba wala mwekirao kwe uoza kutu mwichile nilwa neba kunde tena chocha chocha gara na angi kwa nino kuche kingo uche kinga ama kumfuwe chaba sati habari kumikono kumkono kunu mweba ze mkama okwela te yaba u expire date kwe wuna uotami la uuri ranga chiri nye wangi chafe mtima nchiri nyawuchi uleri nyawuli nye elobo kwa nchiri nyawuli nye wenja gara neba liza wakazi mwe nabari kumkono na avatariko na weba za uli masoka hapa maravyuna ni mgani kamaravyuna hapa sati utumaji na wawenga umori tulibalogi tulibati Kibaloge chote chini kukuuza, akazi mukoka ketuni na yatuloga sisi manje yada. Baluomba sija mani, guabatani baloge ba isokga chini muzata ba amu kutena chini, no mukoza waka. Nenga muzata kumpata no mukoza kurabanga chini ni. Kasoke de honorable Kyagulanyi avayo muite Bobi Wine nagamba nti agenda kwesimba okuba president wa Uganda. Sheikh Nuhu Muzata. Yomu kubaso kukumuwa gira elaba de muwagizi wa chagula nyirukulwe era chagula nyoba uli denti shek afude chimu walilizo kusaza amu kampeni mzezo na ezo na kuruwa lero asobolo kujia kunguwa gire mnyuanyi iwe kuwa yaba damu tuwalanga presidential advisor kuchiwa ichi obu siramu agenda kumisaja Allah kwa yale ese Mungu obo mwagarubato mwagara guwakiri sirika nzenga ampara ampa mwalimu mpende konga mwala mpoyo eee fetu manyo kubara na yeya njanga imba yogera Mungu areta Mungu areta abantu ekisajja kyabaddawo n'ebiviri viri na ye Allah yaze n'akisala keri viri n'akireta oyo kati omwogera koti simaya saze keri viri n'omuyita ekisajja fena tugumira muli kyamanyi gachi kiga abantu nga tutambula Sheikh Nuhu Muzata abadde mugatta bantu abadde tasasula tasosola mu mawanga mu madini obaki abadde mugatta bantu nga kino kyeyolekera gozi joli abalamu Pastor Bujingo we yawangula award eyomuntu asinze okubera mpozinga ayagalwa abantu oba asikiriza enyo abantu era bwatu yagenda na muyoza yoza Sokuraba sheka. Awadi yomu kama ya jitu wande. Yes, amin. Aba wakanya wa ibamanyi. Chichichini. Na yanga tukiriza anti umrembe kwa fetuna chetu chusa. Chichufu. Aba atugambi tibaji tuwa lila kubanga tushusi zobo ongo wabu. Aba wadi wali montisa. Yes. Umusungu baga matibali unprivileged over underprivileged. Yes. Yeah. Aba vuka na abachara. Hmm. Mewe walo kujo punjo sayo sako. Amina. Hey. Nange, kwenamazo kurabechu. Ngate umsumba bwe Pastor Bujingo oyongo bantu bange benego mbanga imna bimfulira nti bwimbandi na bumbula mu bwange mfuliranga ndi musanyu no kubira nti oli muweleza wa mukama ndi muweleza wa mukama enchunga mpulira ebigambo bya magezi ebibadde bikuvaamu ebbanga lyonna mukama mulungi asobozese okubira nti ntuka wano waleero awadi teba ndi mukusaliriza awadi teba ndi mukusaliriza hati eti osiramu bwandi jimbo osiramu bwali sobodde jikuwa kubanga ebintu byayo awadi en bya kulembeddwa magezi Where are you? Echete watu chidisa katona. Kama katona. Kali nu. Echete watu. Wajimu mkama azikuli tele nyingi. Wabula kiliza. Tinange nja kube ilanyo mugongo. Nange nandi jagadi. Hino nyingi. Haba tuuzia manjire tanalisi baba nye ya kuhu. Ovo ya mkama akesa kumacha. Kali mzata wabule tete nyo. Eye. Inshallah. Kali. Sheikh Muzata abadde omusajja atasiba busungu ku mutima nga kino kyeyolekera ko nnyo olumu bwe yali mpozi bwe yalina olutalo n'abasiraamu be Butambala oluvannyuma lw'okubalangira nti basaalira mu buzikiti zikiti obukyafu tebaagala kubeera nga bazimba emizikiti emirungi abasinga baamunyiigira wabula baabaali baali bali ku dduwa ey'omugenzi omu baba bali awo nga sheikh asonze era bwe yasongawo Nebamuwera wata akazindala yogereko jibali. Yayogereko jibali wama obwa seruganda wali uvuddewo ne buddawo.
okakana ngamu sondede na kasente olwokubanti biyalaya bagambye byali bizimba ngate bizimba bikuza oluganda banga biyunga oluganda olwo buyisilamu tabaraka wa taala chatugati wa kulil haku webangi esonganga ya mazima weri mjiogere nganga ya Allah faman shaa fal yu'min kuracho subilanti bonaba na kiliza faman shaa naba ya gade fal yakfura jadana problem jemulina nti mwabantu bafe muti ya jebi nti mulina vyo muti ya vinji yo inge chumugano mugani habira unati naga mbanyi zoku ngambira wa mchisiri muganda mbanyi zoku ngambira wa mnava Tanzania mbanyi zoku ngambira wa mnava Rwanda mbanyi zoku ngambira wa eri yusuri eri wa letero uzivu Muhammad na ingira Makka na atula ni bamuwe mmele ni bamuwa niliza ila Allah na mteka kevi nini naga nila kamisadaka Allahu Rasulahu rubila bilhati Allah kakasize tiloto te yakuro se chama zima latani kununa masjid alharamu chaku ingi la Makka ocha kuingira Makka amini na leba chokwa niliza leba chokwa niliza salamu amaliza nanga tisaba gamati Muhammadi aja kuje Makka nanga bwati wafiride ngabadde ayagala eranga asaba okubera mpozi ngakola ku mulimu ogwo kubera nga presidential advisor nga kino kyeyolekera wano jori abalamu wetuberedde mu biseera bya COVID-19 nga ayagala we ku president Museveni amagezi kubutya abo balinzo okukwasaganya mu naddala ebintu by'obulwadde buno obwa COVID na ngeri ki eyokubera nga bazimba kwa malwaliro ku sente ezaali zisololeddwa ebiseera ebyo wabula kino afudde takituuseeko nga tejjukira no mukulu kyagulanyi yali amusuubiza nti wanajira mu ntebe ayagala abumbere ku lusegere nga muwoku magezi naddala ku nsonga z'obuyisiraamu bino byonna afudde tabituuseeko naye ng'abadde abyagala amaka ga Sheikh Muzata ewali emikolo gyonna egy'okubeera nga gimusiibulwa gasangibwa Kawempe ku Keti Falao tujja kubeera nga tukuwa ebisingawo mu programu eno oba neziddako nga tuyita musasi waffe Nasa Kayanja gwe tukyanoonya akasobola okubeera mpozi nga tuwa updates abatuukirira presidenti batuma mugere mugamba mpeeyo wa presidential advisor kubanga njagenda omusinkana nga nina akantu ate bwensijja temugaana okumpa akamwenti ate gwe watugamba olina naye presidenti tumufunire to atum proposing ile ba presidential advisors kubanze singa nali jendi nali badde nga ya a ezeze bakunganyiza obumbi bumeka tuzimbe mwe dwaliro lya covid wanu mangu mangu esu ja kusobola kuteeka balwadde mbisawe bya mipira so tute kwa tumanye nti Allah subhanahu wa ta'ala ya tutunula muna agati ya bano no medicine bano no facilities bano no doctors kangira nchaba umuzamu Allah tumwebaza ya rabbi okututunula mu Allah ina nyini kututonda nene mbira ya fiyasi ngo jimanya inna lillahi wa inna lillahi rajona Allah akusasire ebya kusobako ono ye wolokoso wolokoso mu weekend taxi wolokoso mu weekend taxi chenda musamba kaseli sasa tufemwe mwefe radio simbe mpologoma enunje ndi metuangiro kubuzako kwa yakata yungako ku Facebook fremwe mwefe ata Uganda biogele YouTube channel Bokati TV YouTube channel ne Radio Simba TV YouTube channel obede mpozi ngate otufollowinga bulungi nyonyo mbuza kususa ni nabiye woman counselor na weru mpozi nothao nasa na municipality wale kuwela mpozi ngate ojitumbula nembuza ku Simon Peter Watch au mkono nanta bulirwa George Muteve Georgina Garden zi ntege big man awe migade ate mpozi nembuza nuku X time best timu kwatao ne manager Gaibeko Gambotia Mukisadani Gambotia kansala na mwena John Junior Fred Mso Gambotia ndabira Chinese manager Babs kale esawe na yenyini mbasaba tuanilize angoka kalamu asobodde okwenda mpozi nga atuka esawe zino zenyini nyini iranga abawala mwena kam kalo Tufanyi sokula ba anko kakalamu Nango kubasa anga banyuanyi Ela dezadi Ela deba bebi Lutuwe bebi Ugeda kubawala mnagi
kale nyongere kubuza kona jeso kwatengo tumbude achena musava kasiri sasa tu pe mwepe verio simba emporogoma enunje dembe afya kuchena mobili akasiri semsa kona afya ku www.verio simba.org nyongere kubuza kosa kono kwaniza kona jeso kwatengo tumbude ne woro koso amachagona ko rwalero ensonga nyingi oboli awa kadeke kana tusalako enga kubuza kono kwaniza koze kakalambe ansa amapita ansa omulembe guno Otio. Kanta nikire wa nondo uza Amuyimbi Evelyn Lagu Na chinku mkukuba mubari ogwa mkwano Oh Anononga yakuyimbira obuyimbanga ogumanga Yakuyimbira kayimba kama nyidwanga love you la nyingi erange zimu kweza zepala nyiza kwa mweziti Jukirwa Yebubu deka watuwa mkuwako wano Ngembera yetesa nyisabulonji Elio mtu yenena amuagira Olifanymarwe chimbe cha mguira Ngampawo amanyi ntandi kwa yacho Manyo wanteke desi Uganda Akutuka katenda wa yaze bibye Nafuna muzira chisa ya musasulira bills Mubwali le nakasero Waka karangama mnunye muamazi no, mumubiri Atoloka koko bambi Erabu atyo nasibulwa Kekano Kambene naku okutegeza Chomuyimbi Evelyn Lagu Weekend na te Echivada chaze mune chimugwira Mubinyo Oh Era wetu ogerera ebibye bichari bibidala ari mu dwaliro aina kusala yongera mera akonsabira inazina sabire balo we pakola ka story ne aga tula botere demu tali tele dedala na ye tali ndi wakalo hu ntidanga tsa tsa sabulonzi fax na ftam la kodne mana kwa bugwe na sona kumadala we so asata dim la sola kusa ngane ta ne bakuzayo wali we nyinyi nyinyi je wali wali mu dwa kama na re so shandi ko shanda we na ngi ntubusi yango Evelyn Lagu Adamanti abasawu bamugambye nti atawanyizibwa ekirwadde kya kyensigo abula yeetaagayo muzira kisa ayinza okubatenga amuyamba yakisobokanga osobola okuvaayo n'omuwa ensigo oboolyawo abasawu banatuukiro gyetaagira ebyaddala nga waliwa yeesowoddeyo era yazdemu ensonga eriweyo ensonga ya kidney kidney yange ewera butanga Evelyn Lagu agamba bamutadde ku kyuma eki kyalina okubatenga amalako obulamu bwe bonna bonna era ng'ekyuma kino alina kubatenga kiberako buli lunaku buli lunaku buli lunaku kyakutegeezaako wano ami
Mwen kukubi dekeda chigenzo nungami ya chigenzo na mwesieta. Mwene vaya, chineche mashangi kwa. Echo chukola chitia sa. Chide deza kumusai na kinye, chidi ambako. Mwuku. Mwene mwene chweta kubula mwona. Yeah. Katike wachita aniso ina chweta kubula mwona. Yeah. Mwene katunda sa uroko lebiya magiba ya maize zizo katonda. Chwe singiri yangi mpita nye mkatonda. Sa zizo uro chuka kwa kati oshibera ko everyday buli luna panga gwemulira abantu abakaba baddagala mu abafudde nga nzate ndi mulwadde ali katongera okusabira mukwano ali ono ye wolokoso mu weekend taxi wolokoso mu weekend taxi wolokoso mu weekend taxi kale wanono wetudda sababu li comedian jali akina muyimbi baba serebiye na jali asembere kubanga kino kiyinza kubatenga kigenda tandikiriza mpola mpola okakana nga kigenda kibaliya we mutepe ko kiyinza kubatwalirawo yebuvubude kawo waliwo bannaffe betukola nabo wano abamanyiddwa nga bizonto bakwatibwa oluvannyuma lw'ebigambibwa mbu bakola obutambi ne babuteeka ku mitimbagano gya social media bagiyita gimukwanira wala nga buvoola abakulu mu gavumenti awulidde era bakwatibwa ebitongole ebya byokwerinda oluvannyuma ne baziwulibwa nga bali ku special investigation unity obagiyita SIUH leka n'oluvannyuma ne bateebwa kekano nga wakayita emyezi kyenkana ebiri kukyanga kino kibeerawo aliwo kazanyiikiriza omulala amanyiddwa nga Okanya Sam abangi gwe bamanyi nga Sami ng'azanyira mu kibiina ekimanyiddwa nga Mighty Family kigambibwa mbu ngambye nti mbu yakwatibwa ebitongole by'ebyokwerinda oluvannyuma n'atwalibwa mu kifo ekitannategerekeka oba ekyetaategerekeka bulungi oluvannyuma yavuddeyo ng'agamba mbu kikwate bulungi mbu yakubiddwa saako n'okusalibwako enviiri era mbu yayisiddwa obubi ebitongole by'ebyokwerinda kino nno kikyawakanyizibwa ddala bakomediyani banne oba bakola nabo omulimu gwe gumu abagamba nti omwana ono yeewambye era ebadde alimba ng'owulya senga sebbanga wano watugamba owaayo omwana kyebaakoze kibi lwakuba nti bwe tuba tunoonya amannya buli kimu kisoboka naye ekyo nze mu bantu abantraini nga tebaakinkozesa nayita mikono gya Amooti nze Amooti bwe yali atuteekateeka yatulaganga nti buli wamu osobola ofunawo erinnya tulaga nti singa ligaana okukolebwa mu bulungi likole mu bubi naye kati omwana ate tanakutuuka kugamba nti ligaanye ejja kuzimba erinnya lye abantu bamwagale nga tabakase naye kati abakaka omwagala nze mmanyi ansa yaabwe kati omuntu eyabakozesezza ensobi bagamba lyagwoyite naye nkubuulire empisa ze kapale ate kapale kati erinnya lyamutawanyamu kati kyovola batasobola kuvaamu ansa nungi kati okkiriziganya n'abantu abagamba nti omwana yazanya katemba yabadde bubadi bukabadde kabadi nze nkikkiriza owulidde okusinziira ku Sami oba amanyiddwa nga Sami wa Mighty Family yabadde akwatiddwa wenamutuukiriddeko ku lukomo lw'essimu okumwebuuzaako ku bino ebigambibwa nti yali alimba nti oba teyawambibwa wana tunalyoka alunyumiza era n'alunviira ku ntono ayebuuza bwayinza okkakasa ensi nti ddala yakwatibwa nga teryamukkiririzaamu ne poliisi yennyini ogigambe erekuwayo ebbanga ne ensonga gyenandirabyemu enkulu bampikireko musawo enegunja ezza omusaayi ensonga gyendaba enkulu gyebaŋaye muneetondere mwana era ne mbabuuza nga mwetonderangaani nga kyagulanye seetamu nga Katonda ngaeyali akozeseza pulatifoomu ye n'akositingayo ekifaananyi kyonna twagala bwenkanya abaana bakubibwa senga sebbanga nga yenanyini bwino ayongera okugamba nti ddala kituufu omwana ono alimba
omensonga nti bwaulira ansa yabwe omefe natuwele bantu bakulu baba naloko kechando kola kugenda muguru nchinkane mukama andabe watula banga ile vintu yakola ne mweunya katine negomba mulabeko ndabene watula soka timwecho omwano yosingabi abadde bitufu mokusoka nalima nyi bitufu nena angiwe nakubye tucho maitu kuze kakalamu zenyine miaka asatu mwe tanu walutuwa ule chivine ki wena koze risaki malangu mana alarika ya wakavuyo katiwe wabe anga wakavuyo ne musaliro musangu nengamba ya koze bubi botuwa tunonya linya tulinonya nga likakamu kubange linya kechintucheva zimbo buzimbi ele linya bolifuni na mwe yembela wato jadi wangaza sami ye uyo katichani hizo kugamba bino newo nabiteka yo Uganda twagala nnyo bye tulabyeko nete tubitwala nga nsonga nebye batugambye bye twagala okuwulira kati atenze sirirwedde bagamba kati sami njagala mulabeko anti kankubulye muganda wange okumanya Uganda bagala tubalage oba tubagambe kubola abavaayo ne babagamba Kyagulanya alina we yali agenze mu woteeri okwebaka n'asanga woteeri mbi n'asula mu mmotoka ne tubiwulira ngate twabiraba ne tukkiriza kiri abakulu kye batugambye olira era be bamu be bavudde ne bagamba neewambye Oshunga. Hmm. Ndi mudwaliro. Nempitayo omuntu yenna. Akyantwale mudwaliro lyayagala. Akyoliza okusibankebe. Ndowooza neewambye ne neekuba era natidde nnyo enviiri ne zinva ku mutwe sikyo. Abantu nno bandikkiriza buli kimu ekigenda mu maaso kuba ensinga ye esobola okutegeera nti everything oba ekintu kyonna kisobola okwapeninga ku muntu. Naye ekizibu wekiri nti bakomediyani bannammwe. Bemukola nabo mulimo gwego oba tukiyite empalana oba tukiyite butasi empalana abaserebu bannange sina ba comedian nibo kanaba yini serebu bo koze sadoboozi lyo kuba ako omuntu boyambo boyambe ensimbi sesagala kumpostinga naye njagala babewo nga bakimanyi saasinga okwagala mwanje mwegomba simuina akompalana muwe ekitiibwa nkyali mwana naye nabaawukanako kuba tetulowooza kyeki muze nabaawukanako oluvannyuma lw'okwetaka audio kali vidiyo zange zonna zenteeka ku mikutu gyange olaba sayidi kwendi n'enviiri ezanvuddeko nali nazikola nga ye bulandi yange nga n'oyo atammanyi agamba njagala buli bugayo bw'enviiri emyufu nze ne ndagirawo sayidi bonna tebalina kunzikiririzaamu nabo balina ebigendererwa ebyabwe kati bagambye nga we navuddeyo neetukibwako ekizibu bagaye bonna balina beera ku sayidi yange temuli bawagira mwanje nze mwanje siminaako buzibu naye yankubira essimu okimulikodinga ngenda okuva ewaka ogenda okusinkana omuntu eyampita yali mupoliisi taliiwo omupoliisi oyo yali tampaddiirwe emubende nampaako emitwalo kumi tebiriiwo byonna mwanje poliisi yagamba temanyi nsonga zange temanyi mwanje okunkubira kuba mwamuwulirako mu ddoboozi nti babadde bagenda kukwata baani abaali bankwata kusinzira kusenga sebanga agamba nti omwana ono yandibadde nga aboolyawo tali mu kukaayana kuno n'embeera eno gy'ayitamu ebuzibu we buli nti yagaana okwenyigira mu bibiina ebibagatta bonna bonna ewamu yensonga lwaki omulaba nga ali mu kubonaabona nga woowulira wanno oba yewa bannange ewano wano ala neramba densa bane ba comedian obawa bulamu ngojeke ekirinya ne comedy ono gwe tukola mbere ne getulimu ebyobufuzi asigalenga comedy nga ali kemiko nga tusigala tusomesera nga sobwe tuyita mu kitone kyaffe n'okusanyusa naye nga ate tetuusiza obubaka ku muntu omuki omulala nti osobola kukola joko ng'eraga omuntu gw'owagira ng'esesa omuntu ono n'ono gw'ogikozeeko gw'owandigambye omunyigirizza naye n'agiraba naaseka naye ng'obubaka bumutuuseeko tuddeyo ku komedi waffe oli ow'okusesa tuveemu okubeera siriyasi kola ebintu nga byakujuukinga tusaagirira tuleme kukola bintu biri siriyasi olw'ensonga guno gukyali mulimu gwaffe tugulyamu kati oyo abadde mu kibiina ekyo ky'otwala ekyo abakola oluganda baagaana okwewandiisa banzalawa kati nno ekyenjagala nkubuulire nga sebbanga muwe ekitiibwa yakola ekibiina kye okiwulira nkuwulira twala bakomediyani okaze gw'oyogera naye nze okanya saamu gwenzannya naye ekivumbiro bati bayitu famire kampuni ninamu abayimbi
namu ba comedian ya abato kitegeza nange ne wenva o company ekolachi nga sina soka kwewandisa mu kibiina kya muntu nina soka wandisa my family kubanna saya galako itanga bola baganda ba maulana ndirwe yini kino kibiina kyange nange nina company yange vunanyizwa ko nga my family beya kera ku machane njitandika nga sina kiriliza mu kibiina acho kubanga byenetaga te kibiri nambira byetebikiri na senga sebanga yeke nyini bali nabayambi eki mu covid yo Bora ababu na abu na kubanga olaba nebyo byonnanze nandi badde nkola research malani mmanya nti baamuwambye nandi badde nze muwolereza ensonga lwaki ekibiina weekiri nsobola okunoonya ng'oli mulwadde nsobola okunoonya ng'oli mukomera ng'ofiiriddwa ng'oli mwavu gwe bakapetola bwe mbatwalira obuwunga lwakuba nti oyo kapera avaavaako naye ng'olaba nnyimiriddewo ku lwa bannange naye kati ono ekimutawaanya nawulidde nalali abaakiri ekibiina ky'oluzungu nga nabo bagamba baamugamba yewandiise yagaana nze nali manya azala wanze nzekka Kyovola babambi abona abona. Kakati bwe sisi echi kukakasa nti yabadde alimba. Tebalina bujulizi bumala kakasa bantu. Ekyo kikumala bumazi kakalamu. Kinyuma nnyo nga ojja kola statement ku polisi nga n'omuntu ono ali ebbali akiraba. Okakasa kapale yabakyamiza. Kapale mumanyi. Yakikoze. Kuba ye kapale tatya loose. Babadde wakawe. Era gyabadde yamukweka. Oyo kapale omulaba yava ku nsi. Yesebo. Engeri gye yagwa ye kati yagwira ddala lumu kasoba ate takkiriza kyekibi kya kapale Ono ye Wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Kudaji kazi nezisigaddeyo wano katukwatewo. Abooli awe tunakoma we tunakoma. Enga omwana mulenzi oyo kanya Samu ali mu ddwaliro. Elisangibwa ekyanja mu trading center. Nabadde njogerako n'omusawo n'angamba nti ali bubi era ng'avaamu omusaayi omusulo. Saako n'okuvaamu sula bakiyita. Kuvamu pass vamu amasira yes mtunge vya yes vya chama yes kali mwesabire mnyuanyi King Michael ne bebe kuru wabwa teruja kugwa eranda waza watunakoma watunakoma kuwanga naliko wanone kuwako King Michael ngaruko lede eranda alunde kamu sebo wayalunde kamu Omunywanyi yamaze n'aterera era wawulira bino ngali mu masappe gali agatagambika era nga ne yali amulabye ennaku naye yamulazeeko bw'ati. Nawe kuterera naye njayagadde kulagako bebekulu bayina kukola bintu bino. Mpulira gwe ssebo. Era kakati nga bw'alaba tukola bw'abalina okukola kubanga tuli bayimbi tetuli bannabyabufuzi. Simalirikodinga. Lwaki sirikodinga gwe? Anti munnaye ffe tusooka kukola ffe tusooka tetuli gundi tusooka kukola n'olyoka tudda ku bya ssente ate era ekimu ekikulu ekyandiise eno okulaga bebekulu mbusi ennanyini NRM NRM erimu ebiwayi bingi nyo erimu abaagala Michael eri abaagala bebekulu eri abaagala yabaagala big eye okitegeera so kati nange nakozeeki nasazeewo nti Eastern Region nange nzije owulira era nange olwazze era bwe nakebedde kumanya nga bebekulu kwali nange ne mujja kulisi owulidde eno nze nkulira abayimbi abaliyo owulira era nze naleese abayimbi abaliyo tuliyo tinatiine tuliyo Fred Sebale tuliyo nange ne Ronald Mayinja okitegeera bebekulu yabaddeko nange ne mujjako nga tinayitayagala kukola nange sijja kukola naye bigi tewamutaddeko ssebo abo bali tiimu bebekulu babeere nze ndi tiimu Michael ndi wamu ne Balamu kolagana ne Balamu era tutambuza kintu kyaffe ekyaffe kyakuyimba Tuvola wanga baalese kimotoka era tuli kuli tuyimba si byagaba t-shirt ate n'ofukamira ate n'otayimba obugenze mbyabufuzi naye bwe abantu bangi eno business yafu nga bola bebekulu nti yabadde akola eri mu West Hill owulira sente bwe zaweddeyo naddukayo lwamugambye tewali sente amafuta obadde onywaga bwerere sigalayo olemere ku muzeeyi olagamba obuddeemu olwokuba tewali sente kati ffe katukole then basasuleye kubanga yayagala nnyo sente kati omulogoyi then nga basasula ye kiruma tegeera baabiyomberamu era ne babatikka ne babakomya ansonga ebintu bye baali bakola byaki tebigendera ku mulamwa president Museveni tafukamirangako kusaba bululu lwaki gwe omusukamirira mbu oyagala obululu president Museveni yeenyini bwe tukyalayo tayagala tufukamire agamba nonodotnel kakati gwe ate bw'ogenda mbu ate ogabe t-shirt nga bw'ofukamira so nga ate gw'owadde t-shirt yaa
kamide wotu labisa chachengi jebola anja kulea umugamba kale kina wotu labisa kati ya swate jie kusukamida baji bovieti mabdewa umugamba akomeu akole swate jiendala kati fejetule so jilaba nebala mu ekubo kama la mantu walaba kali organize kati na yale te iye ondeke ila atea kole ne wanawe vyo kamida tajia kudaya nanti nze bampa da side mmaintie no nanti ninsa nyuka nyo ni ngati ee mwilije yuera wewiti wabako olu paplane wakula gaba imbi wabako gota ya garango mwujako ninsa nyuka nyo ngandavi ya bebe kuru kweli ili nange nende chaka e kaka feni naga siri vanampa feni cha cha mwujako na chuhuri zeni sula waliwo baka bade bampereza wano tata wa kapalaga bade bampereza wano mzee Celeste Kasule agamba tia agamba msajio na wamita ni wana ilije chiko fira afiri dwa tatawe nga chitalo chitalo dalabantu wafude mutai mweno na inga tempo sitoka walo kuwa updates okusinda kumsasi wa Fenasa Kayanja alichibuli okusalira omugenzi Shekinu Muzata kugenda bela Kibuli oredo erode ne mighty mazoku era mpozi nga tetu sibwa e Kibuli ate jagenda okujibwa atwaliwe azikiwe kusawa munana olwa lero e Kigogwa atamanyi Kigogwa gwe bovuga ngo da Bombo Road above matuga oda Kigogwa bove kawempe dakawanda maganjo bwe bitonga bitambula tuke matuga bove matuga oda Kigogwa wagenda kuzikibwa onako lwalero sawa munana eno ka management kubuziza kwenye kawempe leo kwa tengo tumbe dempalo goma eno je dembe nero dikaiza kubuziza kwenye agambatia wali Choka you guys, get serious. Hakati orambu waloka sawe deyo. Nesawe dako mjikole na mwe.